take me to Luzira or let me go out. Enjoy. I want to state, Mr. Chairman, that it is the trend of this prosecution. I don't care how they require it. Ekitanudde Tumukunde okusaba kkooti y'amagye musindike Luzira okusinga okumutawusa. Abadde omuwaabi w'oludda lwa gavumenti Major Fred Kayirungala okutegeeza nti yeetaaga wiiki endala ssatu yeetereze asobole bulungi okuwa obujulizi obuluma Tumukunde. Tumukunde agamba nti omusango guno gumutamye kubanga we gwatandikira mutabani we yali mu siniya esooka nga kati yatandika dda n'okukola ekitegeeza nti guluddewo nnyo. Ssentebe wa kkooti eno Brigadier Fred Tolit agamba nti Tumukunde tebayinza kumusindika mu kkomera ng'omusango tegunnaggwa. Tumukunde avunaanibwa kugenda ku leediyo mu Kampala mu mwaka gwa 2025 n'ayogererako ebigambo ebigambibwa nti byasojja abamu ku bakaama be. Tumukunde ne balooya be kkooti bwe yababuulira nti balina omusango gw'okwewozaako baasalawo okusirika kkooti yeesalewo kyeyagala. Omusango guddamu nga 24 omwezi guno.